Ara sisi wa Kampala Aisha Kabanda ayoleke doksazibwa mu kamyofu ke kibina kye NRM ebutambala singa kizuulibwa nti yanyikira mivuyo gy'okusangula amannya g'abalonzi mu register ey'ekibiina ebutambala gy'agenda okwesimbirawo. Kino kiddiddwa omu ku beesimbyewo mu kitundu ekyo Lydia Mirembe Kalule okwekubira enduulu mu bakulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM nga yeemulugunya ku bamu ku balonzi bo kubanga basanguddwa ku nkala z'abalonzi. Nazze wano nga nkompleininga ku nsonga ezitambula ebutambula. Mbala ti omuntu gwengenda okwesimbawo naye already ayina register z'agenda atambuza ku byalo nga agezaako okulaba abantu abamuwagira okusinziira ku bantu be twafunyeko information abalina registers nti ajja identifying abantu abamuwagira n'abatamuwagira. Kabanda abadde azizzaayo empapula ku kitebe kye NRM ku Kyaddondo Road akkiriza nti yasazaamu abamu ku balonzi abatali batuuze b'omu kitundu ekyo. Kyokka agambye nti kino tekigenda kumuyigula ttama eky'okukiikirira abantu be Butambala mu kulonda okujja. Kati nannyini Kampala University alina gw'awagira ate liisi z'abayizi b'e Kampala zisangiddwa e Butambala nga baziwadde abawandiika baziteeke mu mpakalala. Bino poliisi yabikwata, reports have been written. Neta tuko makukuandika buwandisi report. Mutaiba wandika report ya manyago negasigala mchechi gendo kubawo. Mine mbatege zanti ya inabu ino alaganti kabanda. Yasangula amannya abantu bamanyisi balonzi be ku nkala z'abalonzi mu district ye Butambala. Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Odoyo ategeezezza nti bakutandika okunoonyereza ku mivuyo egyo era singa kinaazuulibwa nti Kabanda yakola emirimu gy'atalina kukola wakusazibwamu. If the Honorable Secretary General has given her the mandate to perform that role, she will tell me. If the Secretary General has not, then it is an illegality, which is not allowed in this election. Bwa wala wafuganya, baziza empapula zaabwe. Mubano kuliko wajasa ni wasajja walaba ayagala kifo kyobwa ssente baba Musiga Nsimbi. Mwene mabiga kwa yali aganiddwa okujja empapula, oluvannyuma lw'obutazeeno neda. Basajja walaba ategeezezza bannamawulire nti kituufu teyeegirayo empapula. Wabula nga yali asasula dda nga agenze bweru wa ggwanga ku mirimu emitongole. Ebadde egamba bwebaggyayo empapula zange, zebampa yali number one. I think number one bali bamaze okugiyishuula. Abaala bazizzaayo empapula kuliko Dennis Kabira ayagala ekyobaka wa Paalamenti Nakaseke South. Kyokka ngono ategeeza nti obudde babawadde okunoonyezaamu obululu butono ddala. Kyesirimu mativu nakyo bwe budde babawadde okunoonyezaamu akalulu. Ebbanga erya ssabbiiti bbiri liba ttono nnyo nti waliwo abantu baffe abalonzi baffe abamu be tuyinza okwatikulaba okutuukako. Nze nkomezaawo foomu zange ezo n'okujjuza ekiraga nti olina ebisaanyizo. Ndi musanyufu nti olunaku lwaleero nkomezaawo empapula zange kubanga neyune bwe maze okunkakasa nti empapula ziryoke. Ye kansala wa Musenyi Salimu Uhuru alaze motoka ekika kya Benzi gy'agambye nti eguliddwa okunoonyezaamu Pulezidenti Museveni akalulu. Julius Kafuluma yakusakidde eggulo eno ku lwabukedde TV.